Goma. Mama Queen. Mama Queen. Wanje? Bitako. Eh, Tata Queen. Kulikayo. Ah, tokulisaayo. Enjala ennuma. Emmere ndi mu kufumba. Enaatera okujja. Kale wulira. Enaatera okujja Tata Queen, gumiikirizaako. Obwedda okola ki ewaka? Tata Queen ewaka wabeerawo emirimu mingi. Abaana bonna nze mbalabirira. Okwoza engoye, okulongoosa ewaka. Byonna biba lwaki totegeera? Lwaki totegeera? Tata Queen tonkuma! Wawa! Tata Queen nsonyiwa! Nsonyiwa! Sigenda kuddamu! Kangende njiri ewalala. Baba n'obadde ki? Lwaki okuba maama? Ah, simukubye. Jangu wano baby. Vaako ndeka. Oba genda genda nawe va wano. Saza maama we zange. Taata lwaki okuba maama? Okimanyi nti no ffenna tulabirira naawe nakulabirira. Obigamba ani? Kambigambe, kifaananyi ki ky'otulaga? Gwe tomanyi nze taata wo? Taata tulekera okunywa omwenge ogwo, omwenge gw'onywa mubi. Oyagala kummanyiira. Kangende njiri ewalala. Bamulowoozamu abafumba mu. Kodi kodi. Ani agikonkona nga agisasula? Ye nze nze kate. Eh, ono kateregga. Yeah. Ogamba oti? Ndi bulungi. Osiibye otya eyo? Ah, gyendi. Kaakati no munnange, ate nnoonya ssente za mwezi. Okoze otya? Nnoonya ssente za mwezi. Zino ssente ze nakakuwa juzi ozze kunsaba ssente endala. Simanyi oyitawo banka. Nakakuwa ssente juzi nga 15. N'omwezi tegunnawera okimye ssente endala. Yee, kituufu nnoonya ssente endala. Omwemi obuzibu mwe muyina. Ssente mwazimpa omwezi gutuuse wakati, ennaku z'omwezi 15. Endagaano yaffe egamba mulina okumpa ssente ennaku z'omwezi nga mmeka? Nga lumu. Leero ziri ennaku z'omwezi 3, mwakeebaka ennaku 3 nnamba. Mbagumiikiriza ebbanga ddene, mpa ssente nze ne ŋŋenda. Ozi leero 3? Yee, ziri Nze ssatu. siinaawo ssente, naye omwezi nga guweddeko mangu. Aa, siina ssente. Mmwe mwereetera obuzibu, leeta ssente nze ŋŋende. Nkugambye siina ssente. Bakuyiwa omusulo mu matu oli towulira. Tulina ssente otya naawe? Omukazi gwe beera mwenkanya, nsanze wali bbaawo mu maduuka. Ne mmugamba, n'aŋŋamba ssente azikulekedde. Tampadde ssente, oba ozaagala nnyo, genda omusinkane wali azikuwe. Nze siziyina. Ampungungererako ku luuyi emisana gano. Eh, bw'otyo bw'ogambye. Ssente nno nzaagala. Mukama wange nze antuuma nzije mbanye ssente ateekawo mbe nga nze nsolooza mutwaliye ssente. Eh, genda ogambe mukama wo siziina eza leero. Awuunyeera wuunyeera siruwala. Eh, bw'otyo bw'ogambye. Genda n'ogenda tonkubirawo bisiraani. Mujja zivaamu, mujja zifuluma ennyumba. Gwe Mike, okimanyi nti nyonoonedde ttoyi? Ekiki? Oyonoonedde ttoyi? Ye. Omusajja omukulu n'oyonoonera ttoyi. Kati amagezi ge nkuwa. Genda oyite akadomola n'amazzi obirongoosa. Ani? Nze? Iye. Aa. Manager yamanyi ajja girongoosa. Ate nga gwe ogyononedde. Ah, tugende n'okugenda gwe. Mwe mukomeewo, mukomeewo. Kiki kiki? Si mwabononedde toyi. Otulabyeko. Ije. Obukakafu buliwa. Mbadde nzija nga mmwe mwababadde bagwange. Muzze we mubadde. Ogenda girongoosa. Sigenda. Kirongoosa. Sijja. Kirongoosa. Sijja. Kirongoosa. Sijja. Kirongoosa. Sijja. Kangende ngambire maama wange. Sijja. Genda. Mumanyi ffe tukoye obuzanyo byammwe mufuke mutera mufulwamu. Nedda mujje tuzanye batugambye tuzanye ffenna. Muleete namwe omupiira gwaffe tugenda baloopayo tuwe. Muzannya basatu bagambye batuwe ffenna. Mumanyi mutuweeko. Mutuweeko ku mupiira batugambye mutuwe omupiira gwaffe tugenda baloopayo mutuwe. Bagaba omupiira sinagwemera. Genda otuule. Omupiira gwange genda otuule. Mama Sharon. Wangi. Mama Sharon baganya tuwako ku mupiira. Bakoze batya? Baganya tuwako ku mupiira. Aa, kwata Elijah mugende wali muzannye nabo. Oyagala zannya wekka. Bende baganya okutuwaako. Awo bagwa tayagala kuzannya. Obwebaka otuulaawo ku kabalaza oba webaka akasana kakonkomole kakonkomole. Ndi bize ndaba kazannyo kange ng'ompitira mipiira. Mugende ali muzannye oba temwagala weebakaawo kakonkomole akasana. Sharon tuwe omupiira gwaffe. Leeta omupiira gwaffe. Nze nkuleetere gwe jangu wano ogukime. Leeta omupiira gwaffe. Kale bw'oba oganya sijja. Ffe mutuwe omupiira gwaffe. Sharon mutuwe omupiira gwaffe tugenda baloopayo. Nemugaana. Nabaloopayo ewa maama amasirikawo. Ani atalina maama? Sharon muleete omupiira gwaffe. Bannaye mubadde ki? Mutuwe omupiira gwaffe. Elijah, Queen. Kiki bannaye onaakaaba n'okukaaba kiki? Mubadde ki? Bano ba Sharon baganya otuwa omupiira tuzannye. Yiiyi! Mama Sharon! Wangi. Amasirika. Abaana bo lwaki Mama baganya Queen. okuzannya n'abaana bange ate ng'omupiira naagugulira abaana bange? Baani abaganya oba bano be baganya ozannya nabo? Babagobyeyo oba bano bakaaba n'okukaaba? Abaana bagatte wali bazannyire wamu wano beesosodde. Abaana nabakulekedde obalabirire gwe obalese babakaabye bwe bati. Nyabo wakoze otya? Wandekedde abaana mbalabirire. Aa nze nve kazannyo ke ndaba nzije mbebisiitinga abaana bo. Abange olaba ndi mu bba mbebisiitinga. Tomalira naawe budde nina akazannyo kange ak'okulaba. Leka. Sharon, wakaaba. Kiki ekituuseewo? Akoze ki? Ha! Kino ekikazi kimanyira kinnamagwatala. Nga mwana wani gwakuba? Ani gwazungizaako amagalo? Mama Queen! Ngamba gwe Mama Queen! Mama Queen! Kitaawo neyisawo amasikaati. Omwana ng'omukoze ki? Si tewali kye mukoze. Okumuggyako omupiira gwe nagulira abaana bange nkoze ensobi. Ky'ogamba muggyako bujja mupiira n'akaaba bukaabi ali mu muddu yakaaba. Omukubye tomukubye. Nze omwana simukoonye nako. Laba ekikazi ekikulu ekyegaana tomukubye. Okubye omwana. Mwana Nga mwana wani gw'okuba? Gwayogedde ekyo? Abaana bo bakuzizza bubi. Ayasama kale bankulize. Oyingidde. Kale tujja kulaba ojja kuntegeera. Luno lwasitudde tojja kumalako. Asirwala mwana ani gw'okuba kuba akayanira obupiira obw'ebibiri. Kiki ekirala kye mulina mu nnyumba awo? Okuggyako obupiira. Ffenna tulina TV, tulina decoder ne DVD bagireese. Ozunga n'obupiira obw'ebibiri. N'ebigambo bye bakozesa binene byenkana emizinalo.